Tosiba mukisa gwo, tobeera road block ku mukisa gwo. Kikyentegeeza, abantu bangi nga tewali akulemesezza, naye ggwe ate n'osalawo ne weeremesa. Waliwo ebintu bingi ebiyinza okukulemesa nga biyita mu ggwe. Kankubuulireyo ebintu bibiri. Ekimu lwe lulimi oluli negatiivu, lwe lulimi olutazzaamu maanyi ate ng'olweyogerako. Bayibuli egamba mu Ngero 18:21 nti obulamu n'okufa buli wansi wa lulimi. Kati kitegeeza olulimi olwo osobola odukozesa okutambulira mu bulamu oba okutta ebintu byo. Kati abantu bangi beeyogerako mu ngeri eri negatiivu, nze siyinza kubeera kino, nze siyinza kufuuka kino, ewaffe baweza emyaka bwe giti, kino nga kibatuukako, ewaffe bafiira ku myaka bwe giti. Teweekolimira, weeyogereko ebirungi, toyogera negatiivu, kubanga by'oyogera oba obitonda. Olulimi lutonzi, olulimi lukozi, olulimi lubumbi. Ky'oyogera mu nsi y'omwoyo oba okibumba ku bulamu bwo. Kale owooluganda, tobeera negative. Then waliwo ekyokubiri, Bayibuli egamba era mu Ngero 18:14 nti omwoyo gw'omuntu gusobola okugumiikiriza byonna, naye omwoyo ogulina ebiwundu ani ayinza okugugumiikiriza? Kati omwoyo ogulina ekiwundu gutera okwedestroyinga. Emirundi mingi abantu batukola ebintu ne bituluma, tugwibwako ebintu bye tutalinaako control, nabyo ne bituyisa bubi. Ekyo kibaawo, tosobola kyewala bw'oba otambulira mu nsi eno ey'abaana ba Adamu abaagwa. Naye emirundi egisinga ate tulemeramu, kyebatera ogamba nti oba olemedde mulooko n'olemerayo gwe buli kaseera, nze no natuukibwako kino, nabaako kino. Nedda, ebyakutuukako eba point of reference, obijjukira, naye si ge maka go, si ye residence yo, toyina bibeeramu leero. Olina okukkiriza nti newankubadde waliwo ebyakutuukako, Katonda akyakola era obulamu bwo akyabwagala. Kakati n'obivaamu n'ogamba nja kubeera w'amaanyi, nja kubeera wa kitalo, nja kubeera successful, nja kubeera omuntu wa breakthrough, ekyo n'okitambuliramu. Kale nga mmaliriza nkujjukiza, weegendereze obutabeera road block eri omukisa gwo ng'okozesa olulimi oluyuzaayuza, olumenya eri obulamu bwo, era n'obutatambulira mu byakutuukako bya dda ng'olowooza nti tebiriggwaawo. Bw'oba olina ekyakutuukako, weesabire, gamba Mukama akuwonye, oba funa omuntu akusabireko osobole okutambulira mu kuwaguza kwo. Tobeera road block, beera eri omukisa eri obulamu bwo n'eri emikisa gyo. Mukama akuwe omukisa.